Ngatuze mu bwenkanya dala Timo enkwata gya kutemu ensonga zino bwati wabadde ayina okuzikwata. Timo kibadde kimwetaagisa okusitula Suzi ajje abere ng'amwabiza mu maaso ga sister we. Nze nno ku lwange ndabanga kuno kuba kutabula newankubadde nga Timo ayinamu okweraliikirira nti oboolyawo mulangira ayinza okera ku makya n'ayagala mukazi we. Naye enkwata gya kutemu ensonga zino si yebadde ennyumo gikwata ebiseera bingi nti omuntu buli lw'opakuka oyinza okufundikiranga obufumbo obwonoonye oba obufumbo obumenyemenye. Esaawa eno oluvannyuma lwa Timo okubeera nti ye ayisizzaawo ekikye ekibadde kimuli ku mutima alese amaka gaani gakimera gatabuse, kino olowooza kiba kigenda kuleka wa amaka ge? Tukimanyi bulungi ffenna nti Timo ayagala ndagire ate ndagire mwannyina wa Kimera. Kimera tamanya Timo tannaba kutegeera lunaku na lumu nti omukyala gwayina ate muganda wani muganda wa Kimera. Dala olunaku bwe lunaakya bino byonna n'abitegeera nga ya mutyobodde ya mulengezeza abagenda kukikwata atya? Nze nnoŋŋamba nti nga bwe bagamba nti ensozi tezisisinkana naye abantu tusisinkana, waliwo ebintu ebimu abantu bye tusaanidde oba olyawo okwerekereza nga newe tuba tetubyerekereza tusaanye tubikwate mpolampola tulabe waje ebisaana okuggukira. Kubanga Timose ng'ensonga zino azikutte mpolampola ng'omusajja obanga Suzi bwe yabadde amugamba ekintu ne basooka bakiwa obudde ne bamalira ddala okubeera nga wakiri mulangira bamukwatidde mu nsobi obanga bategedde ekintu mulangira kyalina mu mutima gwe. Awo yandi bamuse n'agenda n'abeera ng'akola ki? Ng'ayanja ensonga ze. Kubasawa ya leero yes mulangira yatona ku birabo era aleeta ebirabo nga mulangira mu mayindizi ze akirina ekyokwagala Suzi, naye ate takeerangako ku makya n'ayatulira Suzi n'amugamba nti munnange mulamu nkola ki nkwagala. Era ne Suzi ebirabo abiri siivinga naye ateera naye tebakeerangako ne bamugamba nti munnange nkwagala. Kakati bw'abanga ye nga Timo afubutuse obufubutusi bw'ati olw'okuba ye yasanze mulangira ng'aleese amata ng'aleese ebyaleese, nze nno ku lwange ndaba nga si kya buvunaanyizibwa. Waliwo ensonga ze tugwana okukwata empola n'okusooka okuzirowoozaako ennyo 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 nga tetunnasooka kuzifulumya. Era osooka olowooze nti ekintu kino bwe nkifulumya kigenda kukomya wa amaka ga gundi, kigenda gye kuleka wa amaka gange ngagange, leka kwefaako wekka. Wakati esaawa eno nze ku lwange ndaba nti Timo yeefuddeko yekka nga tasoose kulowooza ku basigadde. Esaawa eno nze ndaba nti Timo ataddewo obulabe, ataddewo olukonko wakati wa Suzi wamu ne sisita we Angela kye kisooka. Ekyokubiri nti ataddewo olukonko wakati we wamu ne musangi we oba wamu ne Kimera. Ekyo ekyokubiri. Ate era n'ekyokusatu nti ataddewo obutabanguko mu maka gaani, mu maka ga Kimera. Ye tafuddeyo kumanya bwe mba nvuddeyo kiki ekigenda okusigalayo. Bagenda kusigala nga bateeseganya, bagenda kusigala nga bakkaanya, oba bagenda kusigala nga balwanagana? Esaawa ya leero ye amaze okwabya ekimubadde ku mutima naye ate alese balwanagana, alese bakubagana. Kakati olowooza nti ye nga Angela kino ekintu agenda kukikomya wano, oba Angela agenda kusigala ate ng'akireeta mu maaso? Kubajjukira nti ne Angela yali yeekengera dda oluvannyuma lw'okusanga ka perfume ng'ate ka perfume keekamu ate yateera nani n'ekimera bwamuleetedde. Naye ng'omuntu era omusirise oba akwata ekintu empola n'amala kukikola ki, kukyekenneenya, teyanyega. Naye nsuubira nti nno ate okusinziira bwe tumanyi Angela naye yandiriya kitinze n'ayomba n'agamba Suzi nti obayinza batya okuwa akagundi kakano kafaanaganye n'akange, oba oliawo n'agamba nebba nti kandaba akapafyumu koolese bufaanagana yonna gy'obujje bwe bumu, kirabika gwe wakawaani, gwe wakawa Suzi. Naye Angela yasirika ekintu kino n'asooka alaba kigenda kugwera wa. Era bwe yali alumba Suzi teyamulumba direct ng'alaga nti n'ayagala mulangira, wabula yamulaga nti perfume ani yamumuwadde, ani yamuleese, era naye ng'alaga ki okwekengeramu nti ne Timo bwe yandireese ekintu kino n'ekitambula olwedda abadde akitegedde nti mukyala we bamuleetedde ebirabo n'afunamu okwekengera, oba oliawo ng'agamba nti oba Kimera ayinza okuba ayagala mukyala wange, oba akabanga mukyala wange kamaze ewaani ewamulamu we ayinza okuba ng'alina ebigambo byamusudde, naye n'atafubutuka direct nga ye ebintu bwabikutte. Nti ebiseera ebisinga tubeera n'ensonga
zetulina okusoka okulowooza ennyo ennyo nga tetunnaba kuzifulumya. Mu kulowooza ennyo oyinza okufulumya ekintu nga kiri clean, nga bwe bagamba nti lowooza nnyo nga tonnaba kukola ki, nga tonnaba kukola kikoloba think before you act. Buli lwaba ng'osoose kulowooza ku ekyo ky'ogenda okukola, oyinza okukikola ne kivaayo mu bulungi bwakyo, naye buli lw'ofubutuka obufubutusi oleko oyonoonye. Mu butuufu nze ndaba nga Timo yapapyemu. Wadde nga Timo yafunye okweraliikirira ng'omusajja, yes, ekyo kyabadde kirungi kuba omusajja yenna alina okweraliikirira. Lwaki oleetedde mukazi wange ebintu? Lwaki bw'ondabye ajuyisi tomunywedde? Lwaki bw'ondabye n'osiibula? Lwaki toyongeddeeko bigambo bingi? Nti Timo abadde ateekwa okweraliikirira oba yali ateekwa okweraliikirira ng'omusajja, naye ate enkwata gy'abikuttemu nze ndaba nga ayinamu ka sipiidi k'agenzeemu akabadde kakyabulamu okumala okwetegereza kiki kyagenda okukola, kiki kyagenda okukola na kiki kyagenda okwogera, aleke nga talumiza. Waakiri yandirinze olunaku n'alabira ddala kaakati Kimera ayagalana ne Suzi, kuba ne bwaba nga mu butuufu babadde bagenda kwagalana kati abakisazizaawo, ate era ne bwe basalawo nti baagalane baba bagenda kwagalana mu nkukutu nnyo nga bategedde nti bano bayinza okututegeera essaawa yonna, ne basigala ng'ekintu bakitambuza. So luli nti abadde akyalina chansi nnene ey'okukakasa musangi we ali kumuga ku mukazi we oba tamuliiko. Kimu kyakubiri nti kyenkugambye nti nno Timo apapyemu agenda kera kumakya ng'alaba nti mukoddomi we yaani, mukoddomi we ye Kimera. Alimutunuulira atya ng'amaze okusajjula bino byonna? Alimutunuulira atya ng'amaze okwogera ebintu ebingi? Olaba nti naye yennyini ekintu kino kigenda kumunyigiramu, kigenda kufundikira obolyawo ng'ate kiyinza okwagala okulinnya mu bufumbo bwe wakati we n'endagire, ate tekigenda kukoma eyo, kijja kirinnye mu bufumbo bwe wakati we ne Suzi. Kuba kati nsuubira nti enkolagana ya Suzi ne Angela alinga agikutuddewo, alinga agijjawo. Ye kyalwanako kwe kulaba nti mukazi we tasigaza muntu n'omu gwe yali ayogera naye oba gwe yali anyumizaako naye, yasobola okubeera nti mukazi we amufugirawo waka kyayagala kyayina okukola oba amusanze waka abeere ng'amusangawo nga takyayina gyakola ki, gy'asobola kuddukira nga ki ng'omukyala, naye ate nga talowoozezza ku kiki ekigenda okuddirira mu ki mu maaso. Nze ku lwange ndaba nga Timo ekintu kino yakipapiddemu, yanditudde n'asooka n'akirowoozaako n'amanya kiki kyayina okukola, kiki kyayina okubeera ng'akola ki, ng'azzaako n'enkwata gy'ayina okukwatamu ebintu bino. Nze ku lwange ndaba nti ebintu bino enkwata Timo gy'abikutemu si yeebadde ennungi y'okubikwata oba si bw'abadde ayina okubikwata. Gwe mulabi wange oyinza kukyogerako ki? Era Timo okusituka okugenda mu ewanda ewaani ewa Angela ke kadde akabadde akatuufu, era gw'osuubira kiki ekiba kigenda okuddira? Kuba kati olwedde alese balwana, alese bakubagana, agenda kufunamu kigenda kusigala nga ye kimunyumidde, okusigala nga amaka ga banne gatabanguse ng'agage obolyawo gali mu mirembe oba sinakyo n'agage nga kiyinza okugaviirako okutabanguka. Kubanze mu kulaba kwange ndaba nga Timo ekintu kino kyakoze tekibadde mu bulambulukufu bwakyo. Nawe nno mukwano gwange bwe nkusaba obeere ng'ompaako ku kikundowoozaayo kati nga bw'olaba Kimera. Mu butuufu Kimera ono omulaba Kimera musajja, naye Kimera ebintu bye abitwala ize, wadde nga n'okutwala ennyo ebintu ize tekiba kirungi ng'oyinza okulwanirira ettooke nga terinnaba kukola ki, kuva ku mugogo nga likyali ku mugogo, naye ate oyina okwetegereza ennyo ekintu kino, ettooke lino wadde likyali ku mugogo lyagala kugwa oba terinnaba kubeera nti lituusiza ekiseera ekigwa nditeekeko enkondo. Nti Kimera akwata ebintu bye mpola mpola, era oyinza okufundikira ng'olaba nti Kimera ebintu bye awangudde, naye ate Timo empakuka gy'apakukamu n'engwa gy'agwa mu bintu ayinza okufundikira ng'ebintu bino takoze eki, nga tabiwangudde era nga tabifunyemu. Ng'omukyala newankubadde ng'oba oyagala bba, waliwo ebintu by'otuuka n'owulira nga bikutama. Ekyamazima nti Timo ono alondoola nnyo nnyo nnyo, ate mu kulondoola kwe tasooka kwetegereza apa
akakuka nnyo alowooza nnyo nti kyalabye obuddo bwayagala akikomye oba ayagala akyogereko. Naye olu ni olu nkwagaliza birungi byereere Abayisiraamu, mbagaliza swaumu ejjudde emirembe wamu nessanyu, ate era nawe omulabi wange yonna gy'osinzidde nkugamba nti bividiyo gimpeereka like o subscribing, ate era tewerabira ne mu komenti obaoliawo okuteekamu ku ekyo gwe ky'olowooza, ate tubeere nga tusisinkana akuume atakuumira mpeera.